usanga omukyala nga Justin nga ali presence ya Katonda n'agamba nti nina emyaka 5 n'omugamba no tokeera kunnimba newankubadde bannimbye naye ate gwe bino byonnimba bireka bisinzeewo n'agamba nina emyaka 6 n'omugamba nedda oteeka okuba oteeka okuba oyina emyaka 18. Yes. Nze ndaba jjajja wange Justin naye wani omuwala w'emyaka 20 ono. Oba kitegeera. Naye lwaki presence ya Katonda nga weri you don't need makeup. Not at all. Ulira Wakasanke ali mu really. Okitegedde Wakasanke oba osala na busananye. Mbagulira abantu abali mu presence ya Katonda tebakaddibwa. Buli lujja abadda buto. Katonda alina engeri yakukubako akafuufu ako nakukubako aka. Mwiri okuba Winnie temumumanyi. Winnie Kisaakye mukwano gwange ali eno ku Facebook. Alinga wa 18. Ziwe kugamba nti nsibye emyaka gyange 33 oyinza okukikkiriza. Kale wulira bano babebi. Naye naawe ndaba. Alinga wa 16. Waliwo vidiyo zoze ndaba nga ndaba olinga wa 16. In fact kyongera nkikakasa. Lwaki presence ya Katonda buli bwe tubeera mu presence ya Katonda our problems Katonda alina engeri gy'abikwata alina engeri gy'ahandulingamu ensonga zaffe nga tuli mu kubeerawo kwe agamba mujje gye ndi mwenna abakolera abasowereddwa Matayo 10:28 mujje gye ndi mwenna abakolera abasowereddwa n'abawummuza alina engeri gy'atukakkanya gye weeteramu omuguwa ne weetuga nze nkuyitako nga n'okuyimba nnyimba nga n'okutenda ntenda asobola Yesu asobola Yesu asobola Katonda waffe abalina omubiri tewali kimulema asobola Yesu asobola Yesu asobola Katonda waffe abalina omubiri tewali kimulema asobola aseteza ensozi asobola anyiga ebiwundu asobola alwana n'abalabe asobola tewali kimulema asobola. Lwaki nina olusozi lwendabawo naye ntambula ntenda asobola. Manyi nti enkya sigenda kululaba, manyi nti enkya sigenda kulaba lusozi olwo, manyi nti enkya sigenda kulaba kizibu ekyo, manyi nti enkya sigenda kukaaba. Why? Ndi mu presence ya Katonda. Bwe wondabira noga nti leero kino anakiyitako nkuyitako nga ntenda cause I know is able. Asobola. Bwe gye weeweera omutwa gy'osiiwuukira gy'ofaananira ng'embwa oli akuyita kalowooza tolya gy'ofaananira ng'omusokolemu ebyenda nze nga nnyongera kunyirira. Lwaki? You don't know. No, you don't know.